Ku nkomerero y'omwaka 2022, mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yayungula akabinja akijje erya UPDF ne kwolekera mu bitundu by'e Karamoja. Ngera bulijjo bwe tubaddenga tubanyonnyola, yagattako ebigambo ebyali ebikaawo era ebikambwe nti Karamoja, I'm bringing hell to you. Teyategeera oba abantu b'ekitundu tebategeera nti ddala geye naji yali abagamba okuleeta bwe bwali obubbi n'okubagoba ku mataka gaabwe. Abantu b'omu Acholi nabo bafeelinga impact yemu, era nga wabaddewo enkiiko nnyingi nnyo okuviira ddala wiiki emu gye tukubye omugongo nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeeyama okwata ekkubo ogenda mu bitundu bya Acholi okulabika nti amalawo embiranye n'obutakkaanya ko n'obubbi obadde butinta obwente n'ebintu ebirala omuli amataka n'ebindi ebigwa mu kkowe eryo. Olunaku olwaleero wali mu bitundu by'e Kaweweta, mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ababadde balindirira okulaba enteekateeka ey'okugoba abalaalo mu Acholi region ne Northern Uganda at large. Wenjogerera yandibanga enteekateeka eno ajongeddeyo oluvannyuma lw'ebigambo by'empulidde nga bivudde mu lukiiko lwakubye e Kaweweta, ng'alaba abantu ab'enjawulo abakulembera ebitundu bya Acholi n'ebirala ebiri mu kumulirwano mu Karamoja n'emirirano. Nabwe gutyo baganda bange, emirundi mingi tubaddenga tubagamba nti Uganda yafuuka lwoya lwa mu nnyindo olw'ejja wekka. Tewali muntu agenda kwagalira kitundu kyo nga ggwe bwe wali kyagadde. Okuyimirira ku bigambo ebyo, abantu ba Acholi beekolamu omulimu, era mubadde muwulira ebigambo eby'enjawulo nti UPDF olwaleero bagijojobya era bagigoba mu bitundu bya Acholi, Lango ne Karamoja. Nga bano nno beekolamu omulimu ne bagamba nti okumalawo obubbi bw'ettaka, tewali muntu yenna ayina kuddamu kutunda ttaka lye okuggyako nga b'akakiiko ak'ebyalo katudde era ne batema empenda ku ngeri ki bwe baba nga tebalina muwendo ogwo gwe yeetaaga kumuwa aleme kutunda ttaka lye. Awo nno nga banoonya engeri gye banegosheetingamu n'omuntu oyo alabike ng'ettaka eryo agira alirekawo. Kino baakikola n'ebigendererwa oba ebiruubirirwa ebyokulabika nti batema ku rate ey'obubbi bw'ettaka obadde bufuukidde ddala baana baliwo. Ebitundu by'eggulu be bamu ku bantu abalaajana okuva olunaku muto wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Kaleebu akwanda naho akwate kkubo n'ateekayo amakanda, era yatuuka n'okuweebwa erinnya nti genero oli ow'eggulu kubanga yawamba ebitundu ebiwererako ddala. Eno nga yateekayo amafactory n'ateekayo n'amaka ge kumpi lubiri lulamba. Naye weewuunye bantu bameka abaali ku ttaka ero, era nga bwe mubaddenga muwulira ogenda owulira nti Mbugisha, ogenda owulira Aine Byona be bali mu kwenyigira mu bubbi bw'ettaka ate nga bayita mu gye erya UPDF. Nabagamba nti aba UPDF emirundi mingi nnyo muwaba era ne muva ku mulamwa. Era olwaleero amawulire g'enfunye okuva mu Democratic Republic of Congo gemba wadde bagambye nti omukulu atwala eggwanga eryo bwe yayimirira mu lukiiko lwa UN delegation yagambirawo nti UPDF tetegeerekeka ya matankane yeekobaana n'obubinja obw'enjawulo ojja nagenda n'okwekanga nga ADF einamu kakakwata katonotono oba olyawo ng'eri mu mikono ejja mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Gwanti buli bulumbaganyi bwonna obukolebwa mu ggwanga lya Uganda adrawingirawo conclusion. Kino nno kireetedde n'embiranye wakati mu bajenero omukulu Kahindo Tafire n'omukulu Kulaije nga bano balinamu embiranye entonotono ng'ono ayogera birala n'oli ayogera birala. Otafire agamba nti bandibanga ab'ekitongole ekya Uganda Wildlife balina okuwa accountability, ate Kulaije yagamba nti kabinja ka ADF alayinga n'ebigambo ebya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Kakati nno kyannaku nnyo nti gavumenti edrawingirawo conclusion naddala mu budde nga buno obwe tuyina obw'obuyeekera mu ggwanga lyattu Uganda, era twabadde tulindirira okukolebwa kwa investigation ey'amaanyi gavumenti yabadde eyina okuteekamu omukono ogw'ekyuma okweyongera okutegeera oba ddala kabinja kano kagamba akava e Congo ke kakola obulumbaganyi buno oba waliwo abantu abalala
abekobaana nga bali mu gavumenti yebe nyini okulabika nti bakola ebikolobero bino. Eyo nvuddeyo yagadde kuonayo katono. Okuddako mu bitundu bye Karamoja ge bakaaba ge bakomba wabula ate n'obukambwe bweyongera buli lukya kubanga bagamba tebagenda kuyimirirawo nga balaba ejjoogo lino lyeyongerayo nga balaba babbibwako ebyabwe bagobeddwa ku mataka gaabwe abandi ne bagobwa mu mayumba gaabwe ne bafiirwa ebintu byabwe naddala mu budde nga buno nga gavumenti tefuddeyo kulaba nti Karamoja y'emu ku region eyeetaaga obuyambi mu ngeri ey'enjawulo. Ne wano bwe baali babalina okubeera nga babawaayo ku mabaati mwategeera gye gaayita mwategeera nti gabbibwa ate ng'abaaganyagulula beebo be twaligambye nti be bali obulungi be baali balina okukwata ekyo kye balina ekitono okugabanako n'abantu b'e Karamoja wabula baatambulira ku ŋŋombo eyalina yayongerwako atalina n'akatono k'alina kalimuggibwako ng'era Bayibuli bwe yakirambika nabo baagoberera ekyo ne bajja ku mabaati abantu b'e Karamoja olwo ne batandika okugakolamu ebiyumba by'embwa abalala ne bagakolamu ebiyumba by'empunu n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo bye tutaali yagadde kumenya amenya era nayo yalimbiranye amaanyi mu paalamenti era reshuffle egenda okujja nti wabangi beegenda okuwuuta ababadde abakungu ba gavumenti olw'amabaati ago agaali aga parish development model ag'e Karamoja. Eyo nvuddeyo. Enteekateeka yonna nga bw'obadde owulira mu bitundu by'ebunyoro ku ttaka teyawukanako ng'era bwe yali mu Buganda teyawukanako ng'olwaliro bw'eri mu bitundu by'aliira Acholi, Lango subregion, Karamoja Gulu n'ebitundu ebiri eyo. Kakati gwe omuntu ali mu bugwanjuba n'ebuvanjuba bwe banga enteekateeka eno tennaba kutuuka wuwo eya gavumenti okukola mu lukujjukujju ng'eyita mu magye okugoba ku ttaka lyo okunyagululako ebibyo by'olinako obwannannyini walibadde oyanguwa ng'obudde tebunnakya kubanga okwerinda tebuba buti tubadde nga twogerera wano mu Buganda ne twogerera mu bitundu by'ebunyoro ebibadde nga bibeerawo okuva lwe baafuna amafuta naye nga bamu babitunuulira kyamuli kati ke kadde buli omu amanye nti ekigudde waamulirwanaawo kyandikeera nga naawe kikukyaliddeko luno liringa luyiira nti omuliro teguba na kkomo bwe gukwate waamulirwana believe me newo obeera n'ebitundu 99 n'obutundutundu 9 ku buli 10 okulabika nti gutuukako ewuwo nabwe guti omuliro nga guli e Karamoja olwalero nga baganya okujjayo abalaalo mujjukire bulungi nti Karamoja kyeringa kyeyina eky'obugagga olwalero ng'oggyeko eby'omu ttaka erilayinga ku kulunda ky'ova olaba nti ebitundu byonna byonna by'olaba ng'oggyeko abalaalo abali mu Western Uganda, Northern Uganda, Lira, Acholi, Lango, Gulu, Karamoja be bamu ku bantu abavaamu ente mu ggwanga lino erya Uganda. Nabwe gutyo lubaale embeera ng'embiro kw'otadde abantu abo beevuddemu ne beekolamu omulimu era baggulawo olutalo ku gye erya UPDF. Wabula buno obubaka njagala bugenda eri baganda baffe abakwata emmundu era babeera mu byambalo nti kaakubajjuutuka era mwakukiwuliramu gye bujja kubanga kaakati buli kintu ekikolebwa kiteekebwa ku butambi era mugenda kuliwo empeera tayimu bw'enaatuuka olwaleero njagala okubagamba nti eno gavumenti eri ku lugendo lwayo oludde ebuddo kakati gwe atannaba kweteekateeka oli waddemba okugwa nayo oba okwejja mu lyato lino n'otagwa mu nnyanja eya NRM oba giyite NRA eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Tutambude ne Shei Ashraf omulombi w'eddua agamba nti akola ku bintu eby'enjawulo gw'atende waliddwa era ebintu gwe bitatambulira bulungi ebweru w'eggwanga ne wano mu butaka munoonyeeko ennamba yoweeryawo ojja kubeera nga ofunamu enjawulo. Baganda bange nga nfundikira programu y'akadde kano mbagamba nnyo nti baganda baffe bangi nnyo abali emabega w'emitayimbwa be tulina okweyongera okubanja ogwo mulimu gwaffe era tetulinnya kukya wakati mu nteekateeka eyo buli muntu eyayingira olutabaalo luno yaluyingira weeringira empaawo ya mukaka era buli omu akole contribution ye according to what you can do and what you can afford doing. Awonno baganda baffe tubanunule mwalabye nabbanja nga gamubugumira mu parliament nga bamugamba nti yaalina kibalama n'abalala bangi nnyo kuba ekyenjawulo nti jebbi kibalama yeeyama nti ddala bamuyina mu mikono gyabwe naye na guno gujjwa titumukubangako kya mulubaale abankuumira erugabanyini byonna atakuumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo
Nemo mujaka data abanyongererewo ebirungi rufukunya mbagala nnyo mubere bulungi mweraba.